eno ye video ekwata ku lyato lya Nuwa ngenda kusaba togeza n'ogibuuka buuka kubanga wandibula. Okay, ntandisebwe nti eno stone tablet obagambe ekiyinja yinja kino kyewunikiriza ba archaeologists abali mu nsi yonna okugyetooloola kyazuulibwa mu Middle East nga kituza ebiseera ebyemabega ebyomu myaka gya AD kumpi nga gyakatandika obagamba mu gye tuyita New Testament era nga ku bimu ebyawandiikibwa ku kiyinja yinja kino kwe kuli erinnya erya Pontius Pilate omukulembeze omu Roma gwe tumanyi yali akulembera Judea gira okusinziira ku New Testament ono ye yasindika Yesu Kristo okuba nti akomererwa ekitegeeza ekiyinja yinja kino tekyakumatuka kasa nti ddala Pontius Pilate yaliyo wabula kyayongera okutulaga nti Bayibuli bye yawandiikako byali bituufu ate ebintu ebirala ebyatuukawo ebiri mu kitundu ekisinga obukulu ekya Old Testament wano otegeeza Genesis bisobola okuyita n'okukakasa ebyabavumbuzi ng'ogasseekwamu n'ebyabannassayansi tofaayo kati mu vidiyo eno ogenda kumanya Garden of Eden eteekeddwa okubanga yali etya akanala aka Babel kalina buwanvu ki obusuubirwa ye eryato lya Nuwa lyali lisobola okugumira amataba agaatuukawo n'ekisingira ddala obukulu kwebyo byonna ebintu ebyawandiikibwa n'ebyogerwako mu kitabo ekya Genesis biriwo biteekeddwa okuba oba ebisuubirwa okuba nti byatuukawo mu bulamu obwa ddala. Mu chapter obagama musula esoka eya Genesis etunyonyola okutondebwawo kw'ensi eno ng'ogasseekwamu n'abantu abagisookako mu ntandikwa universe yonna kyali kizikiza then awukatonda n'agamba kawaberewo ekitangaala mu 1964 ba physicists okuli Robert Wilson ng'ogasseekwamu ne Anopensias basobola okuzuula ekitangaala kino ekyasookera ddala nga beeyambisa akanaala akali sensitive ebitagambika nga kasika buli ddoboozi entegeeza home del phone antenna eri mu New Jersey bakizuula nti emabega eyo mwalimu background noise obagamba akaloboozi akatonotono nga kava mu buli direction okwetunula mu universe yonna ate mu kadde keekamu olwaleero eno bagituma cosmic microwave background bakusumanogists bakakafu nti ddala kituufu kino kyekitangaala ekyasooka nga kyava ku hydrogen atoms emyaka 38 oluvannyuma lwa Big Bang naye bino byonna nga tebinnatuukawo ekituufu kiri nti waliwo kizikiza ekyamaanyi ennyo ekyali kitakoma wabula engeri endala n'ebintu ebyawandiikibwa mu Genesis ebyatondebwawo oluvannyuma lw'ennaku 7 ebyo byo tebinnabakakasibwa science just kyali kyamagero. However, omuwandisi wa science fiction Isaac Asimov mu katabo ke aka Guide to the Bible yatugamba obutanenya nnyo na bukambwe abawandiika ekitabo kya Genesis kubanga okusinziira ku ye bakuŋŋanya information n'ekyo kyonna kye baali basobola ku ebyo byali bikwatagana n'obwengula obagamba cosmology so nga ate naffe obudde buno tetumanyi ki ekyatandikawo Big Bang ekitegeeza naffe tubafaananamu ekivuunulwa nti ewatali kyamagero yunivasi yaffe eno teteekeddwa kuba nti ebeerawo naye ate tekikola makulu kuba nti tunoonya obujulizi obw'ebya sayansi ate mu byamagero kubanga ebyamagero bye bigenda na kukkiriza so kati katufokasinge ku details ezisobola okuba nti zikakasibwa okugeza abantu abaasookawo ku nsi eno ddala baali babeerawa mu kitabo ekya Genesis kitunyonyola ku tributaries obagamba ku migga emitonotono egyegattanga ku mugga omunene ogw'omu Eden nga kuno kwe kuli Fashion Gihon abaabangu ye bagamba nti kati ye River Nile obudde buno kwe kuli ne Tigris obagamba ebitabo ebimu gye biwaneka nga Hedekel ng'ogasseekwamu n'okusembayo tributary endala yeeyitibwa Euphrates obaabamu gye bawandiika nga Frath kati gino emigga ebiri egisembyeyo gisuubirizibwa okuba nti gye gyali mu Mesopotamia obudde buno ewali Iran, Iraq, Syria, Turkey ng'ogasseekwamu n'ekitundutundu ekya Kuwait kubanga wano entandikwa y'enkulaakulana y'abantu weesuubira okuba nti weyali weewali ebibuga ebyedda ebyaba Assyrians kati then emigga okuli Fission ng'ogasseekwamu ne Gihon gino abamu bagamba nti gyakalira oluvannyuma lwa Ice Age wabula ba Assyrians abamu bagamba nti gikyaliwo nga kwe kuli Ganges ey'omu India then ne Nile eri wano emisiri ekitegeeza nti Garden of Eden yalina sayizi nga yenkanankana ne Empire eya Alexander the Great naye ate bino byawukana ne ba anthropologists bye batugamba okusinziira ku bye bazuula mu mpuku eziri mu South Africa kilometers nga 5 okuva mu Johannesburg kubanga eno gye bazuula ebyasigalira by'abantu abaasookawo scientifically be tuyita homo sapiens nga bino nno bituzzaayo emyaka nga 3.5 million emabega era y'ensonga lwaki zino empuku bazituma cradle of humankind oba kale gamba abantu we basuubira okuba nti we baatandikira of course bino byonna biwakanya Bayibuli si geographically kyokka oba kale gamba okusinziira ku location ze bazuulamu ebintu bino wabula ne ideologically kubanga scriptures zinnyonnyola nti abantu tebalinawo bafaanaganira na nkima anyway katudde ku kirala ate eky'okuba nti abantu bonna bali ku nsi eno basibuka okuva mu bantu babiri Adamu ne Eve
Olwaleero ba anthropologists obakale gamba ba na science bagamba kino tekisoboka kibeera kyetaagisa abantu nga bali wakati w'ekikumi ku bantu omutwalo mulamba ekitali ekyo bonna abaddamu okuzaalibwa babeera bagenda kusaanawo mpola mpola olwa jinsi zaabwe okuba nti zifaanagana obakale gamba bubuloko obwo obwegattagatta okuba nti bazaalibwa y'ensonga lwaki tokkirizibwa kuwasa wa luganda lwo obakale gamba n'ow'ekikaakyo kino kibagezaako okuba nti beewala kankuwa ekyokulabirako Kangameti kare mu familia yamwe mwina mwe kirwadde ekyomutawana nga kansa. Suka tukatugamenti oli mulezi n'owasa sisitawo oba oluganda lwo yenna. Bonna abaana bwe muzaala abaana nga kumi babeera bagenda kuba balina ekirwadde kino ekya kansa. Kubanga jinsi zaabwe muzibateekamu abaana kumi bonna ne babeera nga balina ekirwadde kino. Suka tujja kwesanga nti tebajja kuba na busobozi bonna bukula babenga bazaala bannaabwe abagenda mu generations eziddako. Tujja kwesanga nti mu baana kumi abaana nga munaana bayinza n'obutatuuka myaka nga ataano. Sukati na bwe bagenda ne bezaalamu kino kiba kigenda kweddamu enfunda eziwera paka mu generations eziddako kyolina okumanya nti ensi yo nga yo ebeera egenda ejjamu abantu abalina genes embi kwegamba batali suitable kuba nti babeera mu nsi eno y'ensonga lwaki olaba nti abalina endwadde endala nga anemia asthma n'endwadde endala ng'ezo bafa mangu ekyo nno tukiyita natural selection sukati katugambe nti wamwe mulina kansa n'ogenda n'ofumbirwa oba n'owasakala omuntu nga ye mulamu mu baana kumi be muzaala tugenda kwesanga nti abaana batano n'obutawera be bagenda okuba nga balina genes eza kansa sukati bone be babeera bafudde bana basigaddewo abalamu basobola okwongezayo genes zammwe ennamu mu generations eziddako kati kino ky'olaba ekiri mu bawalabu eky'okuba nti balina agalwadde ge bafunaafuna oluusi ne waabatannaweza myaka ataano kiva mu kuba nti baagala okukuuma ebyobugagga nga biri mu famire kati bo bennyini bawasaŋŋana ky'ova olaba nga babeera n'agalwadde ago kwegamba genes embi zigenda zisigala mu population yaabwe ekibaleetera okuba nti endwadde babeera bazirina ne bw'aba mwana muto so bwe tuddayo mu bayibuli mu kitabo ekya genesis waliwo we kinnyonnyolera nti abantu n'ebisolo bali ku njegoyego y'okuba nti bonna basaanyizibwawo okuva ku nsi eno wabula baanunulwa olwa engineering project ey'amaanyi eyakolebwa wano ntegeeza Noah's Ark bakakensa basinga mu kunoonyereza bakkiriza nti eryato lino lyali lya ddala era tebakyalina kubuusabuusa in fact kisoboka okuba nti lyazuulibwa dda kubanga ekitabo kya genesis kirambika bulungi eryato lino wajje lyakomekkerera mu lusozi olwa Ararat nga bataputa bayibuli ku mulembe gwaffe guno abasinga bakkiriza nti eno y'entikko y'akasozi akakyasinze mu Turkey entegeeza Mt.Agri akali mitas nge15 ng'oyambuse mu bbanga sukati okuviira ddala mu century ey'omusanvu BC okunoonyereza n'okugezaako okuvumbula ebyasigalira by'eryato lino kubadde nga kukolebwa of course nga kyaki yeteekamu ssente abantu abasinga n'abagenda mu kunoonyereza kuno tebakomawo ngalonsa bakomawo n'ebipapajjo by'embaawo ne batukakasa nti bino bye byali byasigalira by'eryato lino naye engeri gyekiri nti artifacts nga zino n'ebintu ebirala ebyefaanaganyirizaako bw'ebiti eby'edda kizibu okuba titumanya ekituufu n'ekitali kati abasinga batuleetera bicupuli of course bibeera bizibu okuba titubyesiga naye ate ekyazuulibwa ku Mt.Agri kyaleka buli omu yeewuniikiriza kyolina okumanya nti mu mwaka gw'1946 nga guggwako aba Life magazine bafulumya ekifaananyi ne balega ekintu ekyali kyefaanaganyirizaako eryato nga kiri kaserengeto ak'olusozi luno olwa Mt.Agri sukati kyaleka abantu bonna abasinga beekubaakuba obwama nga beebuuza nti lyandibanga lyeryato erizuuliddwa kino ekifaananyi tewali yasinga kitwala sirias n'omukulu ayitibwa Ron White okuva mu Tennessee bwatu yalina otukakasa nti kye twali tutunuulidde wano lyali lyato lya Noah lyennyini era bwe yatuuka ku site mu myaka gy'1977 eyo yeetegereza ekintu kino ekyali kiringa olwazi n'akizuula nti kyalina structures eziringa decks ez'eryato naye nga kiringa nti eryato lino lyakulukuta okuva waggulu ne libaako kye litomera wano nga likkirira sukati ekibuuzo kiri nti wano libeera lyatuukawo litya White yateebereza okuba nti wano watuukawo okuvunduka kw'ettaka eryali likulukuta nga liva waggulu ku lusozi era bwatu n'asalawo yeeyongere waggulu okuba nti anoonyereza wabula kye yazuula eyo ate kyamujja enviri ku mutwe kwe kuba nti kilomita entonotono okuva ekintu kino we kyali waggulu awo waliwo ejjinja nga kuliko ekifaananyi ekiraga eriringa eryato bweritwo bwe rityo nga kuliko n'ebifaananyi nga 8 ebiraga feesezi z'abantu yeyateebereza okuba nti zaali feesi okwali eya Noah batabani be abasatu ng'ogasseeko wamu ne bakazi bwabe 4 kyolina okumanya nti ku lusozi luno tebakoma kuzuulayo ebipapajjo by'embaawo bye basuubira nti bya lyato wabula bazuulawo ne artifacts ez'ebyuma omwali magnesium titanium ng'ogasseeko wamu ne aluminium so kati bino ebyuma bisatu tebisobola kubeera mu kitundu kye kimu mu kadde ke kamu naturally era nga kino kyasindiikiriza geophysicist ayitibwa John Baumgartner okuba nti yeegatta ku research eno bwatu yajja ne high frequency metal scanners n'atandika okusoma ku kintu kino ekyefaanaganyirizaamu eryato results ze yafuna zeewunyisa buli muntu yenna eyali ku site
Waguru webari webasa ngejinjo kwa di faces omunana. Baya kola we scan, ya chizula antisigi nozari ziraganti wansuwe badi badi nyewe njini. Atina yu wali ebiuma ebiliyo. Gabi sengike duwa mungeri eraganti siya butonde. Sukati wano wali sacha zibatu nyonyora. Osanga ye yari entubo ya ine mpaji, ezari ziwa nidi de eria torino edene. Neika tichija chitianti eria torino, ipapa jobi ya ribi asingani wa mubitudu bibiri, atemu kade kekamu. What aina theory? Gayanyo nyuranti osange lia tulino orufanyumaru amazo kumante kaka kana. Lia tula waguru kuntiko eyoru sozi runo. Katentumu yeri aterio ne kuatida mutaka obagamba ne mubumba. Ebyari waguru kuru sozi oro. So kati orufanyumaru kuita ui banganga deneko. Orusozi oruri nanye wa uruwa wanduru umuliro. Echare tere takarino okumante libu unduka. Nerisina kechi tundu tundu cheri ato echo waguru. Nechukuru kuta paka wanuansi webachi sanga. Echavamu. Etake bisi obaga mbebi soto. Biegate wamu ne njazi ezadi zisanuse. Ezava mulusozi oruwanduru omuliro. Gazinozari mu elements ezebi umabiribi ya tuwayo gedeko. Bwebi tobye kwa atakumbao. Yesonga ruachi zainu obu wangazi okulaba antivazi zula. Mukaseira ako. Atechi asinge chitalo okumanti che unyisa. Kwe kubanga structure zizi nebili. Echimwa chiri waguru kulusozi nechine chiri wansi. Echiri ngati china chichato mira. Bionabi ya ina value zinga zezimu. Kwe gamba bia inobu wanvu. Gaburi wakati wa meters nga chukumi asatu mumu sanfu. Ku meters chukumi atanu mumu sanfu. Gatechi muko bitundu tundu bino echisingo obu nene. Bachi zuna ticha inobu wanvu. Obwenkanakana ne cubits bisatu ezaba misiri. Okusinzira ku kitabo kya Genesis. Buno bwe bwali obuwanvu obw'eryato lya Noah. Bino byonna ebyazuulibwa byasanyusa nnyo abataki. Ne kibaleetera okuba nti nabo balina obwagazi okuba nti bakola research owaabwe. In fact ne bagulawo ne National Park ne bagibbula mu linnya ery'eryato lya Noah. Bwe beeyongera okukola scans nga benyamisa tekinologiya ow'omutindo. Bakizuula nti side eno ey'olusozi yalina volume y'ekintu ekiringa eryato. Wadde waliwo buno obujulizi bonna ba archaeologists ne ba geologists abamu bo bano bagamba nti si lyato lya Noah. Wabula baali batunuulidde ekintu eky'obutonde oba kaligamba ekiri nakyo lwakuba nti nga tekimala galabikalabika era nga si kya bulijjo. Bino byonna baabyogera nga basinziira ku bukulu obw'amayinja ge basanga mu kitundu kino. Ng'ate era mu kadde ako wano tewaliwo olusozi lwali luwandula muliro. Ate ekyokuba nti waggulu ku Mt.Agri basangayo ejjinja okwaliko ebifaananyi eby'eryato ng'ogasseekwamu n'ebya faces ez'abantu. Kino bano bannassayansi bakinnyonnyola nga bagamba nti wano waasengawo abantu abaali bali mu kkola okunoonyereza kwe kumu. Ne bateekako ebifaananyi bino okulaga okunoonyereza kwe baali bakola ini zati bwe baba waabisanga abeeko ne waatandikira oba amanye omulamwa ki gwe baali baliko. N'okusembayo sayizi y'ekintu kino kye bateebereza okuba nti lyato lya Noah kiina obuwanvu obusinga eryato ly'embaawo eryali likoleddwa eriyitibwa Wyoming. Kati ddala ababazi b'omu biseera ebyo balina ebyuma n'amagezi agazimba eryato eddene bwe liti n'okusinga ababazi abaliwo mu senkyale ey'omakumi mu abiri oba kale katugambe nti kale balina obusobozi obuzimba eryato eddene bwe liti. So kati lyalina obusobozi obuseeyeeya ku mataba bwe gati agali ag'amaanyi. Okuzuula amazima tulina okugenda mu mega project endala eyateekebwa mu Bayibuli wano ntegeeza kanaala aka Babel. Genesis eyogera ku kintu ekirala. Ba archaeologists kye banoonyerezaako okumala emyaka byasa na byasa. Wano ntegeeza kanaala aka Babel. Gate byawandiikibwa birambika bulungi nnyo ne materials ezaakozesebwa okubanga kanaala kano kazimbibwa. Amatafaali amokye ng'ogasseeko ne bitumen ng'enkukoto. Bitumen abeeranga oil eyeekutte nnyo yoyogola bagwe bateeka mu mayinja ge batabula nga bazimba oluguudo oba abamu gwe bayita asphalt. Sukati materials zezimu ezaakozesebwa okuzimba amayumba ng'ogasseeko ne temples ebyali mu Babylon eyedda. Naye kati okuzimba kanaala nga kano akalina obuwanvu obusobola n'okutuuka mu ggulu ewa Katonda. Eno yali mega project eri ku level endala. Ekibuuzo kiri nti kateekeddwa kuba nga kalina buwanvu ki? Olwaleero ensalusalu ya space oba kale katugambe nti eggulu we litandikira we tuyita command line nga waliwo obuwanvu bwa kilometers nga 10 ng'ovudde wano wansi n'oyambuka mu bbanga. Ekizimbe ekikyasinze okuba ekiwanvu ku nsi eno ye Burj Khalifa. Skyscraper eyina obuwanvu bwa meters 828. That means tetusobola na kutuuka mu 1% ey'obuwanvu buno nga tetuyina tekinologiya ow'omutawaana. So kati amatafaali ne bitumen kisoboka okuba nti byo bisingako. Anyway, Chrysler Building ekizimbe ekiri mu kibuga ekya New York kyekizimbe ekikyasinze okuba ekiwanvu nga kizimbiddwa amatafaali nga bw'olaba akanaala naye ate kirina obuwanvu bwa meters 320 ekitegeeza nti Burj Khalifa ekikubisaamu emirundi ng'esatu. N'ekyo olina okumanya nti ekizimbe kino kiwaniriddwa frame eya steel. So kati bwe tugiggyawo kibeera kigenda kugwa ku ttaka olw'obuzito bwakyo bwennyini obubeera bukikatira wansi nga bw'olaba nti amatafaali ne wogapanga bulungi otya nga geetuddeko bulungi nnyo
waluwa buwanvu we gatu ukamu nga woyo ngiri lake tafali rio na bibeda bigenda kugwa kutaka kati okusinzira ku bibalo ba engineers bye bakola kyali kiraga nti akanaala akazimbiddwa nga beeyambisa amabuloka agaba Babylonian ng'ogasekwa mu bitumen ng'enkokoto kali tekasobola kusuka meters amakumi abiri ekitali ekyo kali kajja kugwa ku ttaka kati nange neebuza gulura nabakyeryo erinza okuba mu buwanvu obutasukana kalina einamya aliira esatu naye ate ba archaeologists ng'ogasekwa mu ebyo ebyawandiikibwa biraga nti aba Babylonian balina obusobozi obuzimba skyscrapers eziyina obuwanvu obusingako na wano bino bye byasigalira ebya entamanaki zokrat ekivunulwa okuva mu lulimi olusumalian nga kitegeeza ennyumba ey'omusingi ogw'eggulu n'ensi ekizimbe kino kyateekebwawo emyaka ng'14 emabega wabula kyamenyibwa ne kiddamu ne kizimbibwa enfunda eziwera kati abajuzi ng'ogasseekwa mu n'abawandiika ekitabo kino ekya Genesis kisoboka okuba nti bino byonna baabiraba British Babylonian professor ayitibwa Andrew George okusinziira ku data gwe yakuŋŋaanya oluvannyuma lw'okuyiikula mu kitundu kino ne bakisomako yatunnyonnyola nti entamanaki Ziggurat yali yeefaanaganyirizaako bw'eti kwegamba efaananamu ng'akanaala aka Babel ky'olina omanya nti wano ba architects balina okozesa amabulooka agookeddwa mu bbugumu ery'enjawulo ku levels ez'enjawulo kwe kulaba ng'ekizimbe kino kyali kigumu nga kyali kisobola okutuuka mu buwanvu bwa meters nga 9 so kati ky'olina okumanya nti eno haafu y'obuwanvu obwa pyramid eri mu Giza jjukira nti eno ezimbiddwa amabulooka aga granite yekka so kati aba Babylon yali mu kaseera ako entamanaki Ziggurat ky'ekizimbe ekyali kisinga obuwanvu kye baali balabye ate tewaliwo kirala kyonna kyali kikivuganya okubeetooloola awo ate wali flat so kati kino bakiraba ng'akanaala aka Babel akaali kagezaako okuba nti katuuka mu ggulu of course eno mega project yali yeetaaga abantu nga bangi ng'ate balinamu ne ku skills kati obwakabaka bwe Babylon bwewa nga bwali busobola okufuna eky'omuwendo nga kino kati ate olwo jjajja waffe Noa omusajja yali omukkakkamu ng'ayogera ne Katonda bwe tuba nga ddala tugenda kukkiririza mu ebyo ebyateekebwa mu kitabo ekya Genesis amazima gali nti Mukama Katonda yennyini ye yeezimbira ekyombo kino kubanga yamuwa n'ebibalo byennyini by'alina okuba ng'akozesa that means cubits 3×5×3 namubuulira ne matiriyo yennyini gy'alina okuba ng'akozesa embaawo eza gofa naye eno sayizi bwe tuba bakugiza mu miwendo ejja kati bannassayansi bakyabuusabuusa ekika ky'embaawo ezalina okuba nti zikozesebwa nga bagamba yalina kuba pine sedelo oba cyprus naye kyonna kye kiri Noa yali yeetaaga ekika ky'embaawo kino nga kingi ky'olina okumanya nti kino kyagezesebwa bannassayansi abali mu Kentucky bwe baali bagezaako okuddamu okuzimba ekyombo kino nga bwe kyali mu Bayibuli ku mulembe gwaffe guno bali beetaaga emiti 2,300 ng'ate buli muti gulina obuwanvu bwa meters nga 10 ekitono ennyo eyo nebira mabira forest namba naye okwewala okuba nti bakosa obutonde bw'ensi bagenda balondamu egyo emiti emikaddekadde egy'ekika kya spruce okuva mu bibira eby'enjawulo ky'olina omanya nti eno process ng'ogasseekwa mu n'okusalamu embaawo kyabatwalira omwaka mulamba nga bakozesa abantu 25 nga bakola essaawa 24 buli lunaku mu shifts 33 okumala ennaku 6 zokka eza buli wiiki so kati okumaliriza replica ey'eryato lya Noa kyabatwalira omwaka mulamba n'ekitundu naye nga bayambibwako abantu nga 10 kyenjagala ojjukire nti ekitabo kya Genesis tekirina we kyogerera nti waliwo abayambako Noa ng'oggyeko abafamire ye of which half ku bo baali bakyala so kati ne bwe tuba tugambye nti Mukama Katonda yamuwa blueprints ng'ogasseekwamu n'ebyuma ebyeyambisibwa mu kubajja nga bye tulina ku mulembe gwaffe guno okusinziira ku budde bwe baateekamu okuba nti bazimba replica eri mu Kentucky kiraga nti Noa ekitono nnyo kyamutwalira emyaka nga 45 okuba nti yazimba ekyombo kino ng'ate wakola butaweera nga tewali kimutaataaganya kyamukisa mulungi nti buno obudde bwonna yabulina kubanga okusinziira ku kitabo kino ekya Genesis Noa ye muntu eyawangaala emyaka 95 nejjukira nti na kino Katonda yamuwa warning era n'amuteerawo salisali obagamba deadline ey'okuba nti yazimba ekyombo kino emyaka 12 before ng'amataba tegannatuukawo so kati ne bwe tuba tukozesezza logic ow'omu Bayibuli ekitegeeza Noa yalina abantu nga 10 oba 2 abaali bamuyambako nga bano kyabatwalira emyaka nga 50 nga basala emiti n'okugiggyamu embaawo then ekibatwalira emyaka nga 20 okuba nti bazimba ekyombo kino in that embaawo tezivundira ku site ate we baali bazitadde kale bino byonna nga tubitadde ebbali katugambe nti Noa yalina abantu nga 10 abaali bamuyambako naye ng'ate tebalina byuma byeyambisibwa mu kubajja nga bye tulina ku mulembe gwaffe guno kisoboka okuba nti kyabatwalira emyaka nga 5 okuba nti balimaliriza lwakuba nti ate Bayibuli ekirambika bulungi nti abantu bonna abasinga baamusekerera era tebaamukkiririzaamu so kati amazima amatuufu gali nti osanga Noa yali musajja mugagga nnyo ng'alina influence mu bantu kwegamba ng'alina abamukkiririzaamu naye era oluvannyuma lw'okuteekamu amaanyi gano gonna abakozi abakuliridde mu myaka banditandise okwemulugunya oba ddala ekintu kibazimbye kyali kisobola okuseeyeya ku mazzi
Soka tuwatea kugambi, onusangia liyatu liya nuwa liya bida mumazi, gogase kwa muna abantu abalirimu. Okusinzira ku kitabo ekya Genesis, amazzi gabu n'ettaka lyonna ne gabika n'entikko y'obusozi obukyasinze okuba obuwanvu. However, bannassaayansi bannyonnyola nti amataba gano okutuukawo kyali kyetaagisa amazzi agali mu oceans zaffe wano okwekubisaamu emirundi ebiri ne geyibwa ku Earth okumala ennaku 40 ng'ogasseeko wamu n'ebiro 4. So kati bannassaayansi bakonkuludinga nti gano gali mataba aga bulijjo lwakuba nti gaali g'amaanyi nnyo gabika ebitundu byonna ebisinga. Bino byonna babyogera nga basinziira ku analysis gye bakola ku mayinja ge bajja mu kitundu kiri ekya Mesopotamia. Nga wano bannyonnyola nti omugagga Tigris ng'ogasseeko muno gwa Euphrates gyali gitera okubuuga kwegamba amazzi ne gatuuka nga mangi nnyo ne gafulaadinga ebitundu ebirinaanyeewaawo. Kati wano nga ba archaeologists bateebereza nti ku luno emigga gino gyabuuga nnyo amazzi ne gabuna ebitundu ebirinaanyeewaawo mu radius ya kilometers nga 16 ku kilometers 320 olw'enkuba eyatonnya okumala ebbanga ddene. Amataba gano gabika ebitundu ebisinga omwali ebibuga eby'amaanyi ng'ogasseeko wamu n'obuzinga obwali bwetooloddewaawo. So kati omuntu nga ne waba awonyewo ku kaato bw'atunula okumwetooloola ettaka lyonna lyabadde amanyi lyali libikkiddwa nga liri wansi mu mazzi. Ate njagala otegeere na kino nti amataba gano aga Mesopotamia gatuukawo mu myaka ng'1400. Ndowooza olaba nti gino emyaka gyagala okukwatagana n'emyaka egy'amayinja ge basenga ku lusozi olwa Ararat oba obudde buno lwe tuyita Mt.Agri oluli mu Turkey. Naye eryato lya Nuwa lyaseeyeeya nako ku mazzi. Mu Kentucky kye bazimba si lyato wabula kyali kintu ekyefaananyiriza eryato lya Nuwa eky'abalambuzi eri abagoberezi ba Kristo. So kati abakizimba tebafaayo na kumanya oba kyali kisobola okuseeyeeya ku mazzi. Wabula ba physicists obagamba ba student abasoma physics mu ssettendekero owa Leicester be bakola ebibalo era okusinziira ku ebyo ebyeryato lya Nuwa, that means nga lirina obuwanvu bwa meters 14, obukiika bwa meters 24 n'obuwanvu bwa meters 14.5. Lino nno libeera ttonoko n'okusinziira ku replica gye bazimba mu Kentucky lwakuba nti replica y'omu Kentucky ate yenkanankana n'ekiri ekintu kye bazuula ku lusozi olwa Ararat. Wano matiriyo gye basinga okukozesa oba gamba embaawo zaali za muti ogwa Cyprus kubanga guno gwe gulina obuzito obuli masekkati ga sedero ng'ogasseeko wamu ne pine. Ekyasinga okwewunyisa aba physicists bano kwe kuba nti bwe bakwata ebibalo bino ng'ogasseeko wamu ne matiriyo eyakozesebwa eryato lino lyali lisobola bulungi nnyo okuseeyeeya nga teririna buzibu ng'era lyalina obusobozi obwetikka endiga ezisoba mu miliyoni 2 ne watabawo okweraliikirira nti ligenda kubbira. Kati wano ba biologists nabo bakola ebibalo byabwe ne balaga nti ebisolo 2 eby'ebika ebisoba 3.5 byali bisobola okuyingira eryato lino ne liseeyeeya bulungi. However, okuseeyeeya tekukuwagala nti ogenda kusimatuka mu mataba agaddala. Nuwa eryato waba yalizimba ku kyererezi oba kale gamba ewantu nga wali flat lyesulika omulundi gumu kyetegeeza lyataninga upside down olwa force ejja n'amazzi ago kubanga olaba n'amaato amagumu ge tulina ku mulembe gwaffe guno gafuuka nga byakuzanyisa by'abaana bato we gatomerwa tsunami nga gali ku myalo. Okujjako nga Nuwa eryato yalizimbira ku site nga nsitufu kwegamba amazzi ne gali piikingiraawo ne liryoka liseeyeeya mpola mpola. Naye era ne kino kibeera tekimala kubanga jjukira baalizimbira emyaka miyitirivu ekitegeeza entobo yaalyo yali yeekutte n'enywera bulungi nnyo mu ttaka amazzi we gaatuuka gayingira buyingizi munda ne lifuuka nga aquarium. Oba osanga baalizimbira ku njazi oba gamba ku mayinja amagumu obulungi kati ng'amazzi gajja gambuka mpola mpola ne galisitula mu bbanga ne liryoka liseeyeeya. Amayengo kye kintu ekirala eky'okulowoozaako kubanga n'amaato agamanyi ge tulina ku mulembe guno agakoleddwa mu sitiiru omugumu ennyo gamenyeka nga buseke eryato we lisanga omuyaga ogw'amaanyi. So kati okuwala eryato lya Nuwa okuba nti limenyekamu yalina okwesa techniques ez'omutawaana okulaba ng'agattagatta embaawo n'ateekamu empagi ez'amaanyi. Naye obukodyo buno obw'okuzimba eryato bagamba oba engineering bwe buti tebwaliwo mu biseera ebyo okujjako okutuusa mu kyasa ekya 20. Kale katugambe nti eryato lya Nuwa lyasobola okusimatuka ebyo ebintu byonna ng'ekyamagero. Ekizibu kya story eno si physics wabula geography. Okuva mu Mesopotamia okutuuka ku Ararat waliwo kilometers nga 12 ate kino ekintu ekyefaanaganyiriza eryato kyasiŋŋanibwa mu buwanvu ng'oyambuka bwa meters ng'12. Buno obuwanvu buli waggulu nnyo emirundi nga 10 n'okusinga ekitundu kya Mesopotamia ekyalimu amataba. So kati olugero lwa Nuwa bwe tutyo tulwerabire si lwa ddala lindako okusalawo. Ekintu kiri nti eryato lya Nuwa okuba eryaddala kyali tekiryetaagisa kuba nti lyalina kumala seeyeeya ku mazzi.
Mugeri ya mwobe ndala osanga nuwa ya sobo lukubanga alabi sibuka na amanyati ya matabagari gajia. Sukati ya ino kunonye chitundu echino buwavu ubuwa wagulu ngabo ichisoboka. Atechizi osanga echitundu echiri wagulu. Nokisinga Ararat okwe tolura umu Mesopotamia. Sukati mugeri ya mwobe ndala ya gina na agamba abantu bano kumatabagajia. Bwato na kilizi sako abamu abasu lukubanti ba mugoberida. Echitegeza familia yeyo ka siye ya riku Ararat. Wabula na abantu wabala na abatono tono. Osanga nga lukumi obano okisinga u. Sukati weba tuwawa na mpodusozi runo. Beba tukeyo waguru nebata ndikuwa kuzimberi atori nungabage ndeda kubira giro nuwa. Biyari yaba wa. Gabungeri ya mwobe ndala boba riba subi na antio sanga. Amataba gano nini waguru gari gasobolo kubasa angayo. Omanyo kweri nda sibuti. Zeni ya chikachemba une teknoloji ya bibaku zisa. Tiba ina kubifu akonyo. Kubanga amataba gari kagina kubira Mesopotamia. Ilewe gatu gatu ukau. Nete gatu kana wansi wa Ararat. However, echombo chocha riba mazendo kuchizimba. Beba chubata ni kuchiko zisanga tempo. Katitebe rizamu omutambuze. Gwarinyo ruso zirunu. Nasange chintu echefana ganyirize liyatu ngachirie waguru. Golooza lugero chiru anabera nganyumia. Of course abaja kugamba. Iti amataba gari mu Mesopotamia gari gama nyinyo. Negeti kaneri ato okuliteka ku Ararat waguru. Gwe theoreno ojikiririzamu. Gena maso komentingao. Bade teknologi ya yugi. I sign out.